omulimu gw'okuzimba ebbibiro ly'amasanyalaze ery'e Karuma wano we gutuuse. Emikutu emigazi giyita wansi mu njazi gigenda mu maaso n'okukolebwa nga gino gijja kuba giyambako okutwala amazzi agamu n'okuyisamu waya z'amasanyalaze. Twayingiddeko mugumu ku mukutu oba guyite ttano okulaba nga bwe gufaanana munda. Muno mulimu ebisenge ebiwerako munateekebwa ebyuma by'amasanyalaze. Ebintu ebirala bingi bikolebwa wansi eno. Emirimu mingi egikolebwa mu nteekateeka y'okuzimba ebbibiro lino omuli n'okuzimba ennyumba z'abakozi. Bino byonna bikolebwa wansi w'okulabirwa kw'ekitongole kya Uganda Electricity Generation Company Limited. Okusinziira ku ndagaano eyakolebwa, omulimu guno gwakumalirizibwa mu bbanga lya myaka etaano wabula nga kati gwakatambulako omwaka gumu n'ekitundu. Wabula bano tebabadde basanyufu n'ebintu ebimu ebikozesebwa mu kuzimba amayumba g'abakozi bye bagamba nti tebituukana na mutindo gwetaagisa. And that luck stay among us. Any side, be it us, be it Sinohydro, be it the consultant, must stop. These issues must be solved. Unless they are outside their our arrangement. Omulimu gw'okuzimba ebbibiro ly'amasanyalaze wano e Karuma gugenda mu maaso era nga bw'ogulaba. Wabula tukitegeddeko nti omulimu guno gutambudde mu kasoobo okusinziira mu bbanga mwe balina okugumalira. Omulimu gw'amaanyi nnyo neera tulina okukola nga twegendereza okulaba mbu tukola bulungi omulimu ate nga guggwa mu budde abannayuganda basobole okufuna amasanyalaze. Tusanzeemu obuzibu obutini tubagambye babukoleko mangu tulabe nti ddaamu eno tugiweereza abantu baffe mu budde obweddaamu eno bagenda gikoleramu. Kisuubirwa nti bannayuganda ekizibu ky'okukaaba ng'amasanyalaze okubavaako olutatadde kijja kukendeera singa amasanyalaze amalala gongera okufunibwa. Eddaamu eno bw'eneeba ewedde n'endala ze tugenda okuzimba waliwo endala eyaisimba nayo ekolebwako wenjogerera neera tusuubira ekizibu ky'amasanyalaze ekijja kendeera amakolero n'ebiraba byonna ebyetaaga amasanyalaze bijja kuba nga obwetaavu bw'amasanyalaze bugonvu. Naye amasanyalaze tukyayetaaga mangi ng'abanyauganda abannayuganda obutunaabeera nga twetaagira ddala okubeera nga mu middle class or industrialization and transformation. Ebbibiro lino erya Karuma lyakufulumya obungi bw'amasanyalaze ga megawatts 6. Omulimu gw'okuzimba ebbibiro lino gukolebwa abakampuni ya Sinohydro. Peter Mwes, NTV 1 Karuma.